I will never. Then go on. Go on. Then 4-1-1, when I saw. Mama, tia putia. I hate you with a passion. Give me my child. Era MC Kata yatudde ne wansi n'akaabirawo amaziga agatagambikako kwe gamba ebintu byabadde byakwerangira byadde byakola ki nga we ngandi wakaliyo kine manager okumanya yaswadde ne bana abamuwerekedde kuteri yatabye mu lutalo olwo mazima matuufu bw'aba DJ tatera kubeera ku ki ku stage DJ abeera wa mabega kati omukyalo yabaleka yabadenga DJ nga selector kati bwe yayisanga yakubanga mwana amuli okumpi todanga mukola message naye nga yakute katima n'ekitiibwa kyembadde muwa nakikendezezzaako maama talina nsobi yalumbiddwa maama ebigabi yazzeemu byonna nga ye defending nga kiringa ggwe owekijambi okujja I have never asked you to look after my child. Go one. Let's go, man. No problem.
the land title of that house and where it came and the title. Mama, tia putia. That is Takaria. No, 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 I don't want your soul. Nange sita ya gala, tuena chonyabi, miaka kuminebi. Miaka kuminebi. Tuko wakabi, bera wa presidenti, wa jeneti, duwa liyo kate. Nange nsimye okubalaba era mwebale okuba nti mutindiza olugendo luno munsanga wano wendi naye nga ffe bwe njakugawe nti gano gampuna
gano gampuna MC Cards banaye mazima matufu walinga yayombe ngalinga ayomba ne girlfriend we obo omuchayo omunyumba wabade te bakunyumiriza kakati nze nze okulwange ndikola ku mirimu egy'oku dealinga ku byentambula biki biki ate egyo babadde ba dealing bayombere eyo ng'eriyo client abadde ayagala muloka naye nga ali kunsumbuwa ayagala muloka ya namba mpya BM ate nga gyenawe mpya ku saawa eyo nina EZ naye ng'erabika bulungi kati nange we nabadde njitutte ne ddereva gwe nabadde ntutte batuse obutakkaanya ne nfunamu oli naafuna obusungu nandekayo kati nze ntambuza bigere okuvaayo wa client wange nzije ate ndabe ka boda akola ki akantwala ngenda okutuuka ng'ensasage eri wali ya wakaliyoki na manager nga manager olwalumye owakaliyoki owakaliyoki aganja kweyambulira wano ojitegeera kati musaawe MC kati yabaddenga owakaliyoki nga maama yafuuse nga manager wakaliyoki webbala wasanze leru atandisedda nze nalusanze leru atandisedda mazima matrufu ebyayisemu nkaawo nagayagadde kubabadde babimbuliremuko naye nga buli omu anyumyako kino nagamba buuzoyo anyumya kino nagamba buuzoyo kati nengamba nkoze nti obifuna byona byona muki mu bujjuvu so kakati nembanga nasobodde okulabikanga nafunyeke nafunyeko naye nga babadde bayombera mwana era MC Cards yatudde ne wansi nakabirawo amaziga agatagambikako kwegamba mu mbeera yona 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 bwe bitwe byasobodde okola ki okubeera naye nga kikwasa ennaku obutawa maama akuzaalidde amakula n'omuyisaamu amaaso n'otuuka okumulangira w'obasuza nti gw'obateeka mu ssente ne maama n'amugamba kali nti gw'owayo noona muwala wange ekyo nkiwulidde mu katambi n'amugamba nti singa teyagenda kuyimba mwandifunye ettaka aha kugamba ebintu byabadde byakwerangira byadde byakola ki nga we ngandi wakaliyo kine manager nga batabuse ensasage navuddewo nga bateekateeka kusimbula motoka naye yazze n'emotoka zaadde bbiri kwadde kakawish n'akamotoka ekika ekirama nti saakategedde bulumi babadde bakatadde wali mu bukomerakomera wali naye nga motoka zonna zaabadde zi okumanya yaswadde ne banna abaamuwerekeddeko teri yatabye mu lutalo olwo yatutte bataano be naye baasigadde mu ki mu motoka ye n'alwemalira omukolo naye kyemanyi yalemeddwa kuba yabadde akimye mwana naye nkakasa omwana teyakoze eki teyamututte mazima amatuufu bw'aba dijje tatera kubeera ku ki ku stage dijje abeera wa mabega kati omukyalo oyo alabika yabadde nga dijje nga selekita yateekamu ekintu so n'olwekyo byampuna naye ekibaleetera okwewuunya mu nsasage nze ndi musajja musoga naye nvumirira nnyo abaami okutyoboola bakadde baffe abatuzaalira abakyala era nze kineewuunyisi kyampadde n'entiisa y'amaanyi nnyo nze omanyi ni wemba ntandise okambuwala maama oba mwanyina w'omukyala nemulaba bwe ndi nfuna ensonyi awo ne nvaawo naye omwami oyo alabika mu byakozesa yataddeko ebintu byatatera kukozesakozesaako alina byakozesa naye ku luno olw'essanyu yalobinzeeko ebintu biki bingi era kata ayambule n'engoye atambule bwereere nze bwe ndi bwe mbadde ensuubira kati ensasage eno yabaleseewa nga mmwe abokukyalo walabye waliwo abalala abalwenyezeemu nga abokukyalo be mwalabye abayingiramuko baba neyi bugezaako taasa mazima amatuufu tewali yayingiddemu kujja kutaasa naye nga buli omu yabaddewo ng'akola ki awulira buwulizi byakwasiza ennaku abantu bangi nga wali nobuba ggwe otyo n'okuvaayo era omwami yali kodinzi oyo owa worodinga oyo oyo muyita muzira era n'alisabye webabaawo enteekateeka y'okuwa abantu emidaali oyo omwami bamuwa omudaali bingi byalaze yataddeyo okulumirirwa ensi ye n'okulumirirwa bamaama abatuzaalira abakyala kuba yakikoze naye nga tamanyi n'omukazi yabadde alangira nga noona omwana alangira tegeeza nti babaddeko ebbanga nga beegulubana just oli kati agamba ayagala mwana we ayagala bamuwa omwana we tajja kudda mu maka naye nga kyo kituufu omukulu tasobya
omwana buli nange sano wendi wano niwe nkuba omwana wange nga yakoze ensobi ate kankubulireko katono nyinza jjajja wange yatugambanga bwe babeeranga abato nge batula ku lujjuliro Maama nao tandika okubega emmere ku lujjuliro olwalinga olw'edda olw'enkola y'edda nga tuvudde ku by'ekibuga yakwatanga emmere n'atandika okubega nga awa abaana kati yakotamanga okuweereza oli emmere mbwe mabega nga akola ki watoloka nga ayisa kati bwe yayisanga yakubanga mwana amuli okumpi todangamukola mizeji naye nga yakute katima kati abaana nga omwana tosobola kugamba nti Maama onkubira kisigwa akikoze otegera ng'okuuma ekitiibwa ekya Maama toyogera kati n'omukulu oyo yali badde nga tagenda nyo talaba nnyo mu Maama nakumulangira bintu nga bwe bityo ge mazima amatuufu so kye yakoze nga nze nkivumirira era n'ekitiibwa kye mbadde muwa nakikendezezzaako Maama talina nsobi yalumbiddwa Maama ebigabi yazzeemu byonna nga ye defending kiringa ggwe owekijambi okujja naawe oluwaddemba okukikwata wadde toli mutemu kwatako naawe weetaasa Maama yadde yeetaasa ebigambo ebyo yadde yeetaasa ye nga mwakikakasiza ali ku mwana wa fiye oba wa mukazi mazima amatuufu ebyabaana bwe nkyogera nti omwana gwe yabaddeko wa fiye oba wa mukazi mulala oba wa musajja mulala sijja kikakasa naye nga ye yabadde agaba muwa omwana we yamuva muki muntu mbwe naye MC Cats we mubuuza muntu mbwe omulimu ekyenda ekizaala omwana lwaki tulimba abantu mbwe omwana avudde muntu mbwe zange MC Cats yalimbye mukaawo okutwaliza wamu naye nga kyona kyekiri basonyiwagane naye nga yaswadde nnyo era omwenge guba gwamuweddeko oba enjaga agende yetonde yegwe yakuta katambi kano kyekyo kyennyini kyekyabadde owaayi nabadde mpita ayita mirimu gyange gino gyenkola mu Bukenya zooni eyo ninayo kilayanti wange mu kuyitayita bwenti mu Katonda mu ggulu nagenze okuwulira nga mpulira amaloboozi ag'amaanyi kati muga maloboozi ago ag'amaanyi ago ne mpaayo obudde ate mugawulira ngaate mpulira ag'omuntu wange serebu yennyini gwe mmanyi wamu n'omuyimbi gwe njagalira ddala MC Cats ne fiye fiye okusinzira bwe nawulidde munda alabika munda omwo yabaddemu naye ate nga mpulira nnyonzo ate ono ye gwe nsinga okwagala nnyo MC Cats ng'akitwalaganya nene zitamanya bulungi MC Cats oba yabadde yamaze okwesiba amagengeri kuba omusajja yayogedde ebigambo bingi nange kyantwalidde obudde bungi okutwala muntu okempulirize kiki ekigenda maaso nasanze olutalo lwatandise dda y'ensonga lwaki nasitoopi nzeemu mpulirize ekigenda maaso naye mu kugenda maaso nagenza okulaba nga ndaba nina omukyala gwatwala naye omuguwa bwabadde bwakumakya kiro budde bwabadde bwakumakya kumakya nga beetwala olunaku lwa jjo lwa sande nga beetwala bubi nnyo mpa omwana wange MC Cats maji yafukamidde ne wansi ne yegayirira kubanga MC Cats okumanya yafukamidde yatuuseko nga kyalina ku mavivi n'agamba bwenva ku mavivi gano genfukamiddeko nga tonaba kumpa mwana wange ekiddako tobuuza ngenda kutwala ku mpewo naye mukuwulize nnyo n'omukulaba ennyo nagenza okugira bwe nti ngayomba n'enyazaala we ani yabikugambye baneibaawo benabuuzizaawo ngaali mu kuyomba n'ennyazaala bwe bubi nnyo MC Cats yetutte n'ennyazaala we Maama wa fiye mu Katonda mu ggulu okumanya beetutte ssente zange entuuyo zange maanyi gange ebintu byabadde biwanvu nnyo mu Katonda okumanya byabadde biwanvu nnyazaala n'ebigambo bye yazzeemu MC Cats nze serebu wange natuusa n'okuwulira nga mbutuufu ebintu bisukkulumye mugenda va mu nyumba yange mugende n'ennyazaala n'amugamba kati wewe abituuse nga mugenda kuva ku MC Cats tugamba tuve wano ayina ekigambo kye yamugambye awo muganda wange nange wendi wano sobola kiisa mukamwa kubanga kyabadde kizito kati MC Cats ne zivaako n'amugamba nedda nze mumpe omwana wange gwe Nazala w'entumbwe zange nze oli mumuleke mwenategeeredde nti ate MC Cats fiye ayinayo omulala omwana
Kwa nabu gambie, nze mumpoli wange, nze gwenja gale, la siba saba anga ko, kumula birira. Sigenda kubasaba mwana wange kumula birira, ate la sirida wane mirembe ne mirembe. Zo wange nsobola, nina amanyi, nina potential, elabiriro wange. Nze gwemuba mumpe, wamuli indabanga nzize wano. Nangu makubele ya nyabo. Na gambie haya basi. Ebe gambo no vya bade binji. Na yoku sinzira kantu wako wena kutenga bwe kabade. Kubanga mtufu nange muli munda chanko seza. Chise chanko seza. Okulaba anga serebu wange musikatise. Embele yetu sewo. Embele yu ya tuwe. Nya Nazala kuruwana na mutabani. Chitofu nyo. Nyazala kuyomba na mutabaniwe. Ate erifie zaatena ye muyimbi wange. Kwa kama nabade nsubira. Ntiba soboro kwa atagana. Mutufu nga basoboro kwa atagana. Kwa wadua waluwana ange banga. Mpozao. Nga nabade sichimanyimu. Nenze mkulaba ukwange. Nabade nsubira ntiba soboro kwa atagana. Hebi ntube nebigwere yu. Neyo laba biatuse mweye mbelo kusajuko tukao. Chitegeza. Bitu takabanga. Kutukao biatuse. Kupaka tisiga ganti ya. Ah, ye wano wechipachi ganyo mwana muganyo mumuwa. Nyazala waganyo kumuwa mwana.